tukole. Olunaku olwaleero katutunuulire olulimi oludda Mukufilwa. Era tugenda kutunuulira ebigambo bisatu: amabugo, amataaba oba amataaba n'amabikwa. Amabugo ze nsimbi eziweebwayo eri abo abafiiriddwa. Naye ng'ensimbi zino zirina okuweebwayo ng'omuntu tannaba kuziikibwa. So nga ate amataaba oba amataaba ze nsimbi eziweebwayo ng'omuntu yawedde okuziikibwa. Go amabikwa bye bintu ebikalu ebireetebwa mu kufiirwa, gamba nga embugo, emmere ey'okukozesebwa mu kuziika n'ebintu ebirala ebikalu. N'olw'ensonga eyo togendanga okukubagiza n'ogamba nti munnange nkuleetedde amabugo, ago gaba mataaba. Tereeza Oluganda, tukole.